Abuuza nti kikkirizibwa okukuba mayisa ebifaananyi, kubanga kyesanze nti abantu abamu agenda nafiirwa omuntu we ng'ali wala, kati n'agamba bano abali ku ground, nkwatyawo ka vidiyo oba nkubire mayiti ekifaananyi, mugenze mu kuziika, nkubirayo labe ensonga nga bwe zitambula. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, salawatullahi wasalamuhu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma badu. Ekibuuzo kitegerekese bulungi. Makulu mu busiraamu kiramulwa kitya? Mbuuza kyabuuza, bwe mba nfiiriddwa naye nga siriiwo, endagira abali ku ground bankubire ka picture ka maama wange oba taata wange oba omwana wange oba omuntu wange, bampeerezeeko ndabe n'embeera efaanagana bwetyo. Okwanukula mu bufunze kuli nti, awalan, abamanyi ba umma y'obusiraamu baayawukana kigambo ekikwatagana ku bifaananyi. Senga omuntu akyekubya awatali maslahatun sharuiya arrajiha, nga yeekubisizza bwekubya kinyumo, olw'ekinyumo n'ebifaanagana bwe bityo, si nsonga gwakuba mulamu oba mufu, min dhawati l arwah, naye nga kyakuba kirina omuki, omwoyo, omwoyo, omuli abantu, omuli ebisolo n'ebigwa mu ttuluba eryo. Saate ne bakkiriza senga wabeerawo biidhinillah benefits oba ensonga lwaki tukuba ekifaananyi ekyo. Naye bwe tutunuulira ekibuuzo ekibuuziddwa, kiraga nti gwe tugenda okukuba ekifaananyi mufu. Ate assoal, ma lfaida fi dhalik? Tufunamu ki mukuba omufu oyo ekifaananyi? Bawe tugambira nti tufunamu, mathalan, bakutumya akafaananyi aka passport, ogenda kusaba visa mathalan, oba kagenda kuteebwa mu ndagamuntu yo oba mu document yonna, naye nga yeetaaga ki? Akafaananyi. Ekyo kiba kifuuse daruura, ekyokukola tuba tetugina. Amma omuntu afudde, bwe tumukuba ekifaananyi tufunamu ki? Ayagala kulaba ku mukadde we. Tetulina kyetufunamu. Kifaanagana bwe kityo, tekikkirizibwa ittifaaqa. Manyi ba umma kifaanagana bwekyo bakyegattako nga tekikkirizibwa, kuba tekiri mu maslaha gonna, bal kad yuaddi ila shirik. Kisobokera ddala mu maaso eyo okufuuka shiriki, ku lw'ensonga ojja kwesanga nga aslu shiriku lalam, entandikwa ya shiriki mu nsi yonna yava ku bifaananyi. Yava ku bifaananyi, bantu kukuba bifaananyi ne bafuna bye bakola ki, babitereera, we babitereka. Ba baabikuba tebayina kigendererwa kibi, naye baada marri zamaani, oluvannyuma lw'ekiseera okukola ki? Okutambula. Okutambula, abantu baabizza, emitawaana ne gijja paka eno gye tuli. N'ogenda okuziika ne bakuwa kalenda. Ebyo byonna byonna temuli makulu, bali mubaamu ne israafu. So nga ate twagaanibwa okudiibuuda mu ddiini yaffe. So biidhinillah, mu bufunze ekyo tekikkirizibwa. Mawulire gatumala okutubuulira nti mukadde waffe yafudde nebigwa mu ttuluba eryo, allahumma illa okugjako bw'oba osobodde okufuna omuntu ng'anaakukwatira ka vidiyo, naye era tewali kyokifunamu, tewali kyokifunamu. Kikulu maama wo oba taata wo oba mwana wo musabire busabizi, kyekisinga okuba ekikulu. Kituufu. Wallahu alam.